mu buganda tulina eŋŋomba egamba nti eva ku mugende efuuka kaasa era buli omu bw'akirowooza nti omuntu wayawukana ku banne asuubirwa okubanga byalowooza bibi eribali baalese so nno batugamba nti mu bulijge noruulu wabaawoeceptions mu buli kintu ekibeerawo wabeerawo nti aa kale nno ŋŋenda kwogera ku nsonga ya shibaga kato omuntu asobola okuva mu kintu ng'afunye enelyitimenti olumu teyinza kubanga mwabawalana olumu eyinza okuba nti singa nkola kino abantu be mulaba balina aspirations omuntu asobola okuva ku mugendo naye ng'alina aspirations naye ezimwokya gwe'ali mu kulaba aspiration yo eriki ggwe wewagira pipo pa gwali mu kulaba kikyoyagala gwe buli muntu alina asipirasioni ye naye naffe nga bannayuganda omuntu bw'atalowoozanga bw'olowoozo si lutalo alina asipirasioni zezisukka ku bulijjo ky'olaba alina okuyaayaana ku'omutima gwe nti si buli muntu gwolaba mu nsi nti agobereranga kyana kyattuleranga ggwe okugobererangaekyana kya tureera si kibi naye ategga obaoba kyoyagala kikole ye agamba nti nange kati bobbi wyini muyigiddeko kakati nange kambeere nga geto initiative nange ene enfuna e sente nange ntandike okulaba nti ndi mukulembeze bandabe aya ayaana because ensi kye bayita okukula thats growth mu nsi weteekawo n'obaako kyotuukako waaliwo kyotuukako ng'otudde you need you develop okula mu birowoozo olumu oba oli awo sikijjaawo nti ashibaga basobola oba baamuwadde essente oba baamuguliridde naye wabaawo abantu abalina okuyaayaana nti singa nange nkola kino kitegedde bulungi singa nkola kino singa kakati nange nkulembera bannayuganda si buli akyusa n'akola kyotayagala nti abakuwalana ibul awagira ekirala nti abaakuwalana alina okuyaayaana kwe si buli muntu nti yes alina byagoba nga ye ngaomuntu ebiyinza okubanga sinabibi eri gwe kyogoba nkyukakyuka gyogoba naye nga naye agamba wenkola kino abaana baggeto ngaekiri jenuwin gwe tobeerankona nsonga ngaeri jenuwin ng'oli kumpi ne bobi waini ggwe alaba obanga tolikumpi na bob wain golkumpi munabyabufuzi gyenna naye nolina nawe kyoyagala oyisaawo naye nga si mu bubi kale nno sigamba nti ashibaga muwolereza kubanga siyinza kumujajinga siri katonda ate nammwe temumujajinga ku mwenna tekuli katonda naye uganda erina embeera ezo nti omuntu okuyitamu omuntu yes okuyitamu nalo lutalo mwagala poli democras temumumanyi democracy omuntu ali fre okukyusa kyenvudde mbagamba we tuba tetugenda kukozesa miniz zamuseveni mukkirize tutuuleku wansi muteese idias kubanga era mujja ziteesa tetuyinza kuzidduka analayisi nga tugamba nti byetugendamu byenyini tetubitegeera gwe weogamba nti omwana atuli ddemol kuba tubi treeyinze kitegeezoyo si democracy ate nga ogamba onoonya democracy w'oba ng'oli mu mazina g'enkima emikira gikkiriza gikooneko eno gye bayita mu multipat dispensation ontegedde bulungi omuntu akkirizibwa okuzunga nga gy'ayagala tuyinza okukkiriza nti omusajja ebyo byonna yabitutega emyaka ng' a3atu emabega constitutioni n'agibaga ng'ejja kututabula but after that bwe tuba tetusazeewo teekinga hisewe ou way is to reason and think tetulina kubeera nga tuli drunk era kyogerwa nnyo nti bapoliticianis abali mu ntebe baba drunk naffe abopposition leka tuleme kuba drunk tulinga abatamidde okuoposinga nti ne reasoning etandise obulamu byonna bye twogera nti tulinga abeekoye tulinga abecyaye muntegedde bulungi omuntu akkirizibwa okusala as and wen they need because that is the very principle and existence of democracy that you always sing about kyekyo kye nnaggambye nti demokurasy kye kizibu uganda kyerina nti munnauganda ne demokrasy yennyini takitegeera ate yaagamba kyayagala the system of governance erimu kutuufu gammweng' abaddugavu temugitegeera kyova olaba mugenda kulwanagana newe tunazzaawo purezidenti ani mugenda mulaba ngaomubi nti wona amala siivinga bweotyo ogambe nti naye yidi amini akatambike bakazi yalina okwagala okutuufu kubanga itwazi sociato society everything is society ontegedde bulungi teri agenda kukugamba kintu ky'amazima ng'akunoonyaamukalulu teri munnabya bufuzi atamanyi ku fureminga bigambo ekyo kitegeere but what do you want gweki kyoyita okwambala engule okwambala engule kwe kukyusa omukulembeze encya ku macya ne bukyanga mulala okwambala engule kwe kubanga bobbiwayin mu bulingeri ye purezidenti okwambala engule kwe kubanga costsn standards of liaving zikyuse gwe okwambala engule kyeki bw'obanga nakyo kyennyoni tolnakidifayininga nga gw olowooza okwambala engule kwekukyusa nojyako mu seen nze simuwagira simumanyi simwetaaga naye njagala okukutegeeza olugendo luwanvu nti leero olweggulu basobola tutugamba nti avuddeko okubonaabona kwange naawe ne kusukka newe kwali kubadde kubanga buli kimu tukikola olw'obusungu obususse nkulekera bino era obitegeere bulungi mu nsi erimu capitalism mu nsi erimu individual accumulation of resources mu nsi erimu private onership of resources ezandibadde mu gavumenti obwavusi bwangu bwakuvaawo akwavuwazza yoyo capitalisit mu bakulembeze bonna bwe tulina temuli temuli olijjajjawo yagamba nti yi ka ttan bazikwate baziwe ecaki kati yooli ate gwe weetaaga kubanga yayinza okugyawo obwavu bwo yayinza okusalaasalako ku muliro gw'obwavu bwo naye n'omukulembeze gweolina buli omw akkiriza nti nnyinayo kyennina kati ambaaerttaa yoweriri ebyo ebizimbe byoweebirikyenvuddeambantiyy simanyi omuvubuka atucyayo agenze abantu babeera ne ideas ŋenda kuwa ekyokulabira kubona mu uganda omuntu okulaba omuntu a kati tulabire ku filimu indusitry omuntu gwe walaaba aloozi yasimatovujjooyi kuva mujanwali paka mu decembe because kali camweri we don't give roomu for growth growth era evamu abo abava ku mugendo growth evamu abo tukyuse embeera groth evamu abo abava ku mugendo omuntu n'akulakulana n'akyuka n'aba naaidiya nezi spuliti nga nammwe abavubuka abali eyo mu people power think diverse teryaku kutte bwongo think divers togubireranga kyana kya tureera naye ate prodisirespectinga mukama wo na principles o subscribingako ontegedde bulungi tozi disrespect nga love boby wine so much love people power so much but don't think beyond that temuleetera nsi kutya nyo kikigenda kuddirira ensi etandiso tya how will you kubanga omuntu wabangaanaayogera ng'oyo mubi oyo mufu oyoe ono omwana musiru kakaty ate ncya Inchanga faba abakulembeze kale no we need dialectic twetaaga twogere n'abantu abakulu batusange nga tuli abavubuka abateesa tuli abavubuka abawuliriza tuli abavubuka abazimba tuli abavubuka abagazi y ekifaananyi kya wine beyond Bobby wine nti ngaomuvubuka omw ayogera n'owulira nga wine yaayogedde si muvubuka omu kwogera n'owulira obukyayi nogabano bagenda tukuba kyekinaabeera wano eba naawamba obuu don't create that tension tubenga buli saawa tuteesa omuntu awa idya ye mugaye naye munnayi gundi kino tekisaanidde kuba tekisoboka muyiga okuteesa how a you ginto stand ogenda kunnyonnyola ki gwe bw' obanga buli kim ovuma kivume naye ate mu idiaz wanu kubanga twakkiriza ffenna tugenda mu kalulu funa endaga muntu kitegeeza idiae ezikola kati gwolowooza bw'ovuma kubanga okuvuma kukola wali eri ku moja ba museveni we bakozesa nti tinyefunza wuuyo ayimusizza omugongo nti oh, uh, eh, eh, bikola kubanga tinyefunza oba, obani oba muntu eh, eh, besi gye wuuyo alabikanga ava ku mulamwa awuuyinza eh, uh, muvuma kuba kufana kuwona watu tuteekinza e direction ya kalulu direction tulaga nti tuteekinga y'amagezi lwaki tetuteesa mwagala tutomere tutese we listen to each other we listen to ideas mwagala tube tutia. eh mwe, mwe, mwe we are getting a good reform ate nga tuyita mu demokrasia democracia means exchange nga idiyaziwa dda ku intaneti n'ovuma omuntu kitegeeza kyonoonya uh, nakyo kinyini tokimanyi thats not democracy omuntu akirizibwa ossalawo kyayagala so ok okkirize nti nategedde nti democrasy ga mu gendimu museveni waba yeyamuleeta atusinga oggaziniramu but how are we going to prepare for this tugenda kuba organized this thiswy this way but we shall, we shall articulate issues tuwuliziganye ukuviira ddala kwasembayo wansi paka ku asembayo waggulu kale nno bwe munaayiga okumanya nti uganda nga society temanyi bakula bino bitambula mu bulamu bwammwe nga bannauganda ate temwagala bikkiriza ne mu famiry yennyini omuntu wavaayo lutalo ne mu politica clyimate omuntu waavaayo lutalo let's agree and be open minded nti omuntu asobola okukyusa direction ye very meaning of existence of democracy kitegeeza ki democrac kuggwe ko majority kitegeeza ki rights you n know? faahiaringe omuntu asobola oba ne other side of the story so, so, what so what's e what's next kale no we use political macurity kuba tusigaddewo abagala amaanyi g'bantu lwaki nikiyita amaanyi g'abantu ge gaaba noabangi kyekivaamu ekigambo mu luzungu kye bayita piople power mukonstitutioni kyekigamba power belongs to the people tukikozese bulungi pawe etulimu abasajja bagenda kuddamu bagitwale era obukulembeze babutwale nga ggwe tolabayo kubanga buli kimu ovuma abavume buli muntu ovuma muvume gwe mwanayi nkialina amaanyi abasobola okwegatta ku facebook abant15 ne muyiikira omuntu pawe bagenda kuddamu bagitwale nga totegedde howit al te bobi wine womala oumuwagira mulina okutuula wansi idias ne zibaclear bajja kuddamu batufugire ku constitution eno yennyini bajja kuddamu batufugire ku biwandiiko bino byennyini bajja kuddamu batufugire ku magezi agefaanaganyiriza aga mu7n naye mu seiting endala tekijjaawo kuba nti bobi wini ye astandinzaut ng'omuntu ayagala ino okutulwanirira omuntu ayagala okutuyambat anything n npen ve o weeyambe yamba abaana bo va mu bintu ebitategerekeka atakkiriziganya naawe gwovuma teesa tesa kuba kigenda llaga kyogenda okukola mu government eddako woba ofunya obukulembeze woba ofunya ekifo bwoba ofunye omukisa purezident n'aba nge akumanyi kyagulanyi woba ofunye omukisa purezidenti besije nga akumanyi oba ofunye omukisa mawu ngaakumanyi oba ofunye omukisa omuntu yenna akumanyi naye tukule tuba abavubuka ab'ensonga abalittali mu kukooya bukoya nsi Mubede bulungi mbagala nyo.